anti oli mwene ali omwana wo gyasomera mu magona bonna basome anti so muteka tegasomesa basomera mu bimba bwa bibi lwaki tomuteekayo ate omwana wange abeerenga talina future kali kwegala omwana wange abeerenga talina future bile bisomero byenda beeri byenjagala byoli wano bagambe nti bonna basome talina ki future taba na future ebige mazima kakati yenna abadde ankubidde essimu okuntiisatiisa olw'okuba mbunno ndaba njakayakana mu kyambalo kino ngenda kugamba kino kyambalo sigenda kijjamu okutuuka nga batadde edi mutwe sigenda kujjamu kyambalo kino mpaka nga batadde edi mutwe ngenda kuba nkisuulamu nga nkisiibamu simanyi oba kinayozebwa kuba kisaagala kijjamu mpaka nga batadde edi mutwe efuuka ensonga y'okuba nti okuwamba abantu tekikola makulu naye tukyuse ensi ku bantu kyagambye wano agaye bamwera mugambe we all need change but not Bobi Wine gulaki kati awo enjagala byebibuuzo byenjagala mwana wa maama twagadde change bakulu baffe ba Dr. Kizza Besigye bazze ne batulaga amazima mugalabye si Bobi Wine yekka ne Bobi Wine mu bavubuka oba mu bantu abaali bazoganyizaako gavumenti ye yakasooka mu myaka gy'alina okuzoganya gavumenti ekyo kimu ekyokubiri Bobi Wine ye muntu abadde omuyimbi kuba okuyimba ku gavumenti ya Museveni kuyisibwamu amaaso oba kutwalibwa mbu abayimbi gulinga ogutali mulimo kyova olaba nti okuyimba teba copyright bali mujjagala mugiteka olw'okuba tugenda mu kulonda byonna babinoonyezaako bululu ate abantu singa bategera copyright bwekola singa bajamendinga dda kubanga abaana bawe bonna baagala kuyingira entertainment ofuna kyegamba kati bojja notunulya nti Bobi Wine ffe kimutuleesa kibanga bonoogamba nti nno ne bw'aba atuddeko emyezi ebiri mwe mutegeere nti takola ki tasobola muteekeko addako oba abaddeko addeko naye nga tutaddeko omuntu tubalage kye tubagamba ng'atuddeko ku ntebe kubanga bino bwe tulabe otegeera olabe ebintu andi mbanya nekusomeramu obuzibu mwana agambye akawunga tujja kakuleetera mujjeera ani akyogadde nedda kiri bwe kiti omita bahati totya ate n'akawunga ffe kwe twakulya ke tusiiba tulya naye kyenjagala okugamba kiri kimu tuwulirize nnyo ebigambo bino mu kifo tuwuliziganye mu kifo ekyokutiisiganyagana omufuna kigamba ensonga zetumukwogerako mbi kale nze tintabula omutwe kiri bwe kiti tintabula omutwe kiri bwe kiti bwe ngamba nti okusoma Uganda kwa bbeeyi naye tekuzza magoba bulungi nga bwekulina kuzza kiba kibi kiba kyabuwemu kubanga nange bafu ndaba wadde mpagira enale nesatwala abaana bange bonna basome kyenkugamba nti nsonga nkulu kati oyagamba mbuno tugenda tuwa kawunga ko ku mmere naye kirabe wano ensonga eno kyogamba ensonga gye twogerako ya muntu awulira ategeere oba yagamba nti gongamba otya okubanga nabuli olaba mu nsi ffe gye tutambulira eyo ez'ebulaaya ne bwogenda mu duty free zino zibeera ku airport mubeera mu suggestion box ewantu wosobola okuteeka ekirowoozo kyo oba n'ogamba bwogeramu ezo malls ezakabi mubeeramu n'obubox wojja n'osuula kuba bakimanyi abantu babeeramu abalina omutima omulungi asobola okukwata bukoyini n'abukola ki n'abusuula ewantu basobola oga nti tugende tuyamba abalema bona agenda mu baana bakatayamba tugende ku street tuwa abantu emmere naye wano twandibadde tulowooza ku bintu ebisobola okukulaakulanya eggwanga kubanga tukyali mabega ate nga ekitusigazizza emabega entegeera yaffe n'endowooza mwana wa mama entegeera yaffe n'endowooza gwe mwennyini oŋŋamba otya nti no just nti ekitegeeza gwe kikuwagiza NRM okyakubwa miggo bw'okyuka naye ekyo ensobi za NRM ozimanyi zeekola ate ffe tetulina mundu tugenda kulwana ne gavumenti naye ffe tuweereddwa omukisa at least gavumenti kati bweteebezamu gavumenti esomesezza abantu bangi babatikkira buli lunaku naye njagala oŋŋambe gavumenti gyolaba nga tewuliriza bantu ate beweeredde ewulira ebirowoozo bye basomye n'okutegeera kwe balina tusobole ensi ekule anti bafa bakugamba tya gavumenti eriko osobola okuwanga ate sigitidde olabye enjikoze tidde bafa inallo lo yokwogera ku kigenda maaso lo eyokwogera nze nga mbonaabonedde ebbanga ddene n'okuyimba obuyimbi okusobola okuba nga kwafuuka bizinesi naye nga bizinesi esabotagingibwa eyimirizibwa enafuyizibwa eteekebwa wansi
neme kuvayo kulwanirira music ngekyanjeko embiri ku mutwe ye mukulu wange Uncle Bebe Kulu okuvayo n'agamba mbuno yasobola okulwanyisa music simanyi lwaki tufunamu abantu bufa abakulu bafunamu ekirowoozo nga kyo kyakulemesa kyakukakasa ne Baba Bebe Kulu yayogera bwogezi tabikakasa nedda wuliriza anti brand ye ebeefa bw'aba tabikakasa kale kati lwaki aba abyogera lwaki kati tayogera ku birungi kuba naye abiraba anti Baba Bebe Kulu abadde olwantalo ate mwe mubaddewo nga mukuba musical muli ba music anti kakati tumuleeta mu nsi etali ya ntalo nga ya reality yetajagala abaana be boyagala babere mu ntalo tagisobola nedda abaana be lwaki abatwala ku ssomero ayagala babere ne good life lwaki Bebe Kulu akwata abaana natulamba mu bonna basome tasobola akatako mu recording si mutima mubi nze mpagira enyale mbava wa nopo tulangapeta tuli mu kuwakana tujja batusalirewo Bebe Kulu lwaki takwata abaana be n'abateeka mu UPE mu bonna basome basomereyo lwaki abatwala eri basomera gebbeeyi mu abammwe basomereyo okimanyi wantu ina abaana abasamba emipiira abayimba ennyo abalina ebitone ebingi naye nga oba taatawo talina ssente ng'okimanyi lwaki Uganda esemba busembi anti abakulembedde tebamanyi mu by'omupiira bateekawo bwetugenda mu by'omupiira baagala kuleeta bantu oyo mwana wagundi twagala alabikireko wano bakole erinnya si professional ekyemisinde Katonda wadde akyatuyambidde nga bano bonna bakapritichi lwakuba nti emisinde bagiddukira mu nsi ezitali za Uganda ensi ez'amazima ate nga ne kamera kweziri ziraba nga awangula okiraba kituufu nnyo naye kati ffe wano ewaffe nga twagala enkulaakulana tuba tusuubira kuvaayo bamukulu Bebe Kulu beeducatinge okitegeera batueducatinge nga batulaga star abeera atya legend abeera atya music waddala abeera atya omuyimbi waddala agenda okuwangala mu kuyimba ebbanga eddene abeera atya kubanga abasajja bafiire bongo abasajja bani batunyumira bakafeero batumya kafeero ekyabayimbisa batyo bayinanga instrument gye basimanyi okukuba gita buli omu yayinanga instrument gyategeera kyova music waabwe nga si wakuwakana okujjako nga omanyi abaddugavu tetukkiriza olina waba akusinga tokola ki tokkiriza era nalabyo n'abavuka bajja ne bagamba bannange bayogedde ku Bebe Kulu kati atrendinga sebo ne bovaayo n'ogenda nga tugamba oli ku stage oyimba n'ojjamu engoye n'oyonoona ku stage era ogenda beera mawulire n'omwezi mulamba naye tekitegeeza mbunno gw'oliko oba mbunno kigenda kukuleetera ssente omwana agambye okubeera nga gw'oliko bulijjo simanyi ziza nti oli musajja wa ddala maani nedda bya ddala just kuva oli ku gundi twogera nze naawe kubanga bali abantu baffe bakimanyi era kye bamisinga otulaba nga tuli mu mbeera bwete ey'okuba nga tubuusa oba twogerako eri bakulu baffe ne bato baffe tetukkakkanya ffe bantu era ebitiibwa si ffe twabwa Katonda yakola ki naye ate Katonda bw'abawa ebitiibwa era biva mu ffe kuba ffe wetutabaawo temubifuna kale mugende mu miti mu kibira tulawo bamunaafuna ebitiibwa nga muli mu miti tulabe oba emiti ginaabawo ebitiibwa era ebitiibwa mubijjamu ffe tusiima obuweereza abo empisa zo ne tugamba omuntu ono ne tutandika okuba nga tukwesiga gaba mukwano gavumenti yammwe esosola naawe bagutuwe batya tosobola kuŋŋamba nti osobola okukwata ffe ng'abayimbi n'otandika okugenda ng'oyawula mu bayimbi ng'okwata sente z'omusolo n'ogula emmotoka ziri mu miliyoni 600 n'ogenda ng'ozigabira abayimbi ng'ate oli mu kusosola ng'ozibagabira with no cause mbuno oba abayimbi bano twagala bagende beetage emmotoka ez'amaanyi bagende batandika okulambula abantu abali batandika okukyusa ensi mu ngeri bweti batandika okukola ebintu ebiri extra okitegeera okuyimba kati nga byakukyusa ki ggwanga kubanga tetugenda kuyimbira mu ggwanga litazza gwe tosobola kubanga oyimbira mu lino eggwanga ebbanga lino nga tewali copyright nga Bebe Kulu ekimwewanisa amanyi bulungi aliraanye abalina emmundu ate akimanyi bulungi afuna ssente okuva mu gavumenti ez'omu omusolo n'ajja n'alemesa music ate waba pukamingi omuli n'abaana be bazadde kubanga buli mwana yenna ali wansi w'emyaka gya Bebe Kulu aba muzaala nze buli mwana yenna ali wansi w'emyaka gyange mba muzaala era sigamba oba okuba sinze namusindika mba muzaala mba musinga obukulu nsobola omugayidinga n'afuuka wa mugaso mu nsi eno oba ontegeera kyegamba kati ffe ekituluma nti ensi gyegenze eggwamu okutegeera obulwa abantu abategeera bw'onooyogereramu naye singa tuweereddwa platform y'abantu abategeera tuba tusobola okutandika okuteesegana n'abantu abategeera tufune ekikola ki gwe buladi eno ensi tesobola kubeera ng'ofuulinga abantu mwe abantu bana abafuulingafuulinga
bagenda kutuuka ku nkomerero yaabwe bagenda kutuuka ku tayimu yaabwe onfuna bakyegamba abantu bagamba mu kyaki mbu nno yesu agaba emikisa ng'egyadda naawe abagamba okimanyi bwe mutalina mukama wagenda babwera mikisa ensi yagiba wadde erimu emikisa kuba teri nsi ndala n'otagamba abantu nti nno bino ebintu bye tulimu bya kiyaaye Fe twagambye kontino mbuno twagala obukulembeze bw'osimala biki twagala nkyukakyuka twagala obeere taata otulowooleza otugambe bwe muba mujja mu nsi mu bukulembeze mubaamu enkyukakyuka taata ayamba abaana n'abagayidinga n'abagamba mumanyi njagala mmaze okukuza abaana abasobola okufuga eggwanga lino kandabe kati gundi tumuteekeko tulabe gundi kati ng'ogenda at least obagezesa okusinzira ku influence yaabwe okusinzira ku ngeri gye bapointi ne zituuka ku bantu mu bongo ne mu mitima oba ntegerekera nedda ate kati wali gwe twogerako tuli mu kubuulira baana baabwe tuli mu kwogerako na baana baabwe tuli mu kwogerako na bawagizi baffe tuli mu kwogerako na mikwano gyaffe tuli mu kulumwa nga tulaba mikwano gyaffe bakubwa banyigirizibwa tuli mu kkuba omulanga kubanga tewali agenda kuba mulanga abasajja bwe twabafuula ab'amaanyi abasajja batabuka abasajja ba Idi Amin bavanga n'emmotoka n'atambula n'aveeri n'agamba tugende twambule ku musajja waffe wulira tugende twambule ku musajja waffe yakuba nnyo emmundu ali wali batugambye yasenga ku mutala guno naye batugamba tali mu mbeera nnungi ogenda okulaga nga bapakingira emmotoka nga bajja batambula bagamba Idi Amin yali ne basajja be bazinga bayingire wantu kugamba ng'oli free n'ensi kwatto ekikuyinaako buzibu akyoga president wange Muhoozi the next president asobola atambula wano ku street ate ku ebyo byali mu kukola atambule yalabe ku ebyo byali mu kukola blood baba mukulu wange kola bodi ogambe akola ati atambule koleje anko Muhoozi ku ebyo byali mu kukola tebimwongerako buwagizi ebyaddala just ebyo bimuvimbisa rimba namaje nti awambye ba civilian kuba bannamagye bo tebamanyi mpisa naki naye mu bantu abaddala ba civilian nga ayagala bayingiramu abafuga anti ba civilian tobafuga mu kibuli tebabafuga ne mundu babafuga naki na mentality eno yogamba mbu bantu bange muli mutya ngasobola anti kati yabayo abo basajja abandi baddenga ayimye gole muri kati Muhoozi navayo nayogera nagamba ebyobululu byonna nga bikyali tukyali mu kulonda eddwaliro lye mulago omwezi guno ngenda dibeerako njagala kukakasa lwaki abantu tebawona mulaga ate tebakola ki ngekyo kyokka kyayogera singa obuwagizi obuli awo neggo kati gwe ngamba babyogera dda kyokka Muhoozi asobola atambula ku street wano okuva eri mpaka eri genda omuyite mutambulemu ki ekigenda okubaawo genda omuyite ate njaga mutambule nga tewali mundu neeki saagala mutambule n'emmundu obumundu muleke mutambuleko mu bantu bammwe atambule nga lyabutaala mutambuleko mu bantu bammwe tegeera mutambuleko mu bantu bammwe bya komete muzibanga tukakati kyakingene mugenda omuyite zange zibulono ya South Africa bafana lwaki byayogera mubiwagira nnyo bantu mmwe nedda kubanga bye byaddala